akubulire kino kya magero ya sikuli munira mfudde zimugambanga abana n'abazukulu ndi navugako ku president w'eggwanga Tomato ye yavuga Bobi Wine mu biseera nga yeekwese abasajja b'omukulu General Museveni yamuvuga mu taxi yoyo omwewuliriddeko era kamukulekere akunnyonnyole ekiraamo ky'akoze. Newulira nti nange nakyuse we singasiye kikulimba siri kye kimu naye nga nkubuulire kyamagenyi bange. Mutakisi yange nkadde nevuga omusajja pulezidenti w'eggwanga ng'atambulira mu bbanga najja ku ttaka ng'anze mu mucolonga ekigali kyange ekikadde kadde bannange n'essanyu lingi mu mutima atoekyamanyisukulro bannange nze navuze pulezidenti ngasiba eti mutufu nti yeye banagize bwente ngamba okusuka bwenti banaye nga mpula eddoboozi ye nga mulaba ninjagala ndeekaane mu mmotoka wasangulu ganfamba nili ngamba jaa mu butuufu pulezidenti bwengezako nendeekaana njakuba muliddemu olukwe ninga ate muweeyo nenga ebigere nenvuga emmotoka wenjagala nkyuke ne munnange ekyampadde essanyu lingi nempulya nga nza navuga pulezidenti mu budde obuzibu nekazina nnyo okugambye era nkubuulire mwanyina ekyo omwana wafaayo mwendi byafaayo mwendi nekazina okweka ngaatooba nebuuzizza edoozi nempulyeryanga ya pulezidenti mwokale yange musimu gwebuzeemu kubanga mukukingira saamulaga.